Abakola emirimu egy'enjawulo mu kibuga okuli abavuga takisi, ab'omu butale, abatembeeyi n'abalala basinkanye minisita wa Kampala Betty Namisango Kamya ne minisita w'omubeezi Ben Namugwanya okubabuulira bwe bayimiridde ku nsonga ya kawaayiro 12 bba. Ffe we muzze wano ffe twagala gikwatako. Mwe muyinza okuba temwagala gikwatako, mutusonyiwe nga muzze mu kifo kikyamu, naye wano we muzze mulina kugira bugizi nti agikole ki, agikwateko. Bano baadde basanyusibwa omuyimbi Dani Kazu amanyiddwa nga Lagadi nga yabategeezezza nti ennyingo eno esaanye okukwatibwako. Minisita Betty Kamya ne Ben Namugwanya yeebazza Bannakampala olw'okuwa emisolo n'okweyongera okuwagira ekiteeso ky'okukwata ku nnyingo. Nti emisolo egikuŋŋaanyizibwa mu nsi Uganda, ebitundu 70 ku buli 100 biva wano mu kibuga Kampala, ate mwe mugisasula. Muleke tugikwateko, tugire tukyali ku nnyama eno entono gye tukola ki, gye tutegeera eriko Yoweri Kaguta Museveni nga yali musituwale, tukwateko. N'abatuuze mu ggombolola bbiri okuli Kimenyedde ne Nabaale mu ssaza ly'e Nakifuma mu disitulikiti y'e Mukono bawagidde ekyokukyusa ssemateeka. Bano bagamba nti akageri constitution gye kitali kitabo kitukuvu, tewali nsonga lwaki takwatibwako, nga bino babitegeeza omubaka we mu palamenti Kafeero Ssekitoleko bw'abadde agenza okubeebuuzaako. Bakikwateko, bakigikunule, bakyongerere ddala, bakinyongere. Abavubuka abagamba nti togikwatako, ndaba mwekotogera bwekotogezi. N'olwekyo bagikwatireko ddala. Ndi mu myaka 61, naye obunyirivu buno bwa Museveni. Ate Mbubi Patrick Kirumbalumba Nsubuga nga ye mwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Buvuma akayidde ababaka abawagira ekyokukyusa ssemateeka. Mbobi okwogera bino abadde mu lukuŋŋaana ababaka ba palamenti ab'e Buvuma okuli Robert Migadde Ndugwa ne Jennifer Nantume Egunyule bakubye okwebuuza ku bantu, ng'ono asabidde ababaka abawagira ekyokukyusa ssemateeka essaala enkambwe. Tulina okuba amalirivu nga tugamba nti nedda, tekwatibwako ku lwa Katonda nation. Bakubye akalulu era abawakanya okwata ku ssemateeka be basinze obungi, ng'ababaka abasuubiza okuzzayo endowooza yaabwe mu palamenti. Twakole okusalawo ng'amanyi kyakola ki, kyasalawo. Abantu b'e Buvuma nti munaasalawo, nze Migadde kyengenda ogera nakyo. Ate bannalwakayi mu ggombolola okuli Kakyera ne Lwamaggwa bakanyiza ssemateeka akwatibweko, naddala ennyingo 12 bakisobose Pulezidenti Museveni okuddamu okwesimbawo. Bino babikanyiriza mu nkiiko z'okwebuuzaako ababaka baabwe okuli Amos Mandela ow'e Buyamba ne Juliet Suubi Kinyamatamu, omubaka omukyala akiikira disitulikiti y'e Rakai ze bakubye. Bano okubadde n'abambadde emijoozi gya FDC boogedde nga Pulezidenti Museveni ne NRM bye baliko bye babakoledde, naddala enkulaakulana. Ffe ab'e Rakai ne Buyamba basazeewo nti tugende tukole endongosereza. Batukkiriza tugende mu maaso tuzitaganjule. Oluvannyuma lw'enkiiko, abazeetayo bawereddwa ku nsimbi ezaweebwa ababaka okwebuuza ku bantu ku nnyingo eno.